Abakulembeze okuva magombolo okuli muyita nzige kitaihuka birembo neyigayaza basinganye Ssaabaminisita Robina Nabbanja makaage agasangibwa mu district ya Kakumiro okwogera ku nsonga ez'enkulaakulana ensikalo yetabyeko ne minisita Fred Byamukama mu bezo ebyentambula era omubaka w'essaza lya Buganga East West ng'ono asabye bonna Kakumiro okwongera okuwagira NRM Kakumiro mukyala akaleka ba Kampala mityana mubedenka akawanka ijere mukamiro ezire kikuwa na Mweruka wiko Mamurana Wenyera, Mamuram Quatimure, I know to write a warner. I do here present him seven of our Prime Minister. To Mamura Kabaka Bonge, State Minister Kana Kai Yakateka. I think Mugai present him seven of Mugai. I think Kumasaba get pregnant to Mayaka Kumu Magirini Arim. Ya jabi mkwaya wabuzi wa presidenti wa kuntiko kumsonga za yofuzi yenya mideo laba kwa ziwa government watena mwe kwa gwanga HV deka wanduwa utamanya vikuli wa government mtolida kukusho kwa kwete gira gwani who are you gwani omutu ena atamanyi chari atamanyi wali atamanyi chakola atamanyi jaraga tariwo Ssaabaminisita ategeeza ng'ensisinkano eno bwazze ng'agikola okulondola ebikolebwa gavumenti. Abantu bangi bagamba ngu enkulato Nabbanja akola enkulato akuzikola azikozira ata buli kyo kikola enkulato hano gulimba gusooke buhai buli mwaka tukola enkulato hai buli mwaka itwerika amwaka nkabeetaawo butulabaweereza empundu za buli kya Okasera abakulembeze okulengera ewala okulaakulanya ebitundu byabwe nga banyikiza enkola ya mwoyo gwa ggwanga n'alabula abatandisa by'obufuzi nga kaseera tekannatuuka. Olw'okuba amananu gali nyewe enkola yange mugimanyire era Nabbanja tinkati nagakalo akalu bulijjo kinywe mukambo tiwasootinga ekyo nakyo kikoleke Ebyonga biri bityo abalimi n'abalunzi bajjumbidde omusomo okuteekeddwa egomba nga wamu ku boogezi kubaddeko majiri kalimu omwogezi wa poliisi mitundu ebya Katonga asabye abasirikale okwettanira emisomo nga gino okwetegekera bwoba bali off ku mirimu gyabwe bagende banonye okusoma ku bintu bikwatagana nga farms zino nga bwe bitambula balyoke beekulaakulanya Sino kutekeddwa abakugu mu bulimi n'obulunzi era nga babanguddwa ku nnunda y'ebisolo omuli ente n'ebirala ey'omulembe. Dr. Mukasa Kirumira akubiriza abalunzi okujjumbira enkola ey'okwakisente n'ebyuma. Ajja kubasomesa engeri y'okutransfa, ajja kubasomesa semen, owadde enjana 10 tuexpectinga enkazi 9. Sayansi oyo yenna tumulina. Franka kuzalo mukubategesi atendereza ebirungi biri mukulima n'okulunda n'asaba abantu obutawuliriza abamalamu amaanyi Miss Brand ni Morris Kaloddo nga tabulamu Miss Brand okusobola ekisagazi eky'okufuna okufuna evidence ekyo kibeere kizito kubanga ekisagazi nga kyo bwe kiba nga kibisi kibente mu lubuto netukana Oluvannyuma balambo ndezimu ku nte ezaakula ne ziwola Ismail Kasowa ne David Tamale ne bakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.